Enembeera eri mu Uganda oginyumiza munno nga atagiraba. Obulwadde bukuluma n'ogenda okugula eddagala. Wabula ssente ze bakusabye okugula eddagala ne zikuluma n'okusinga obulwadde bwennyini obukuluma. Abassiddiyo omusunzizira erinnya eryange agaliwo gwe mukutu kwe tuli. Mbalamusizaako banywanyi mwebale kuba nti mugoberera omukutu guno. N'okugendanga maaso n'okuba nti musubscribinga, okulikinga video ky'olina okusooka okukola bw'okomentinga mbawa kutumirako video eno gy'ebegenda okuba nti ekoma. Olunaku olw'eggulo ng'ennaku omwezi 2 Augusito 2026 ebivvulu 2 byagenze maaso n'okuba nga bitojjera wabula nga byabadde mu bifo 2 eby'enjawulo. Ekimu kyabadde Lugogo, ekirala ne kibeera ku Serena Hotel. Ntegeeza Irene Namatovu ku side ya Serena Hotel, ate mwana muwala amanyiddwa nga Boyce Mwancha Vinka ng'ali ku Lugogo Cricket Oval. Kyabadde kizibu kyakwawula byabufuzi ku bivvulu bino olw'ensonga nti gye byatandikidde wiiki tutandise okuba nga tutuuka ku bivvulu bino nga bangi batandise okweyawulamu ebiwayi. In fact ekivvulu kya Irene Namatovu wali ku Serena bwe kyabadde kigenda mu maaso, Vinka mwana muwala amanyiddwa nga Nina Rose ne bwe yabadde atuuka butuusi ku mulyango yalidde obuwuka just okusanga omuntu eyabadde ayambadde langi eya yero. Ekyakwambaza yero kyeki? Ekyakwambaza yero kyeki? That was mwana muwala Nina Rose bwe yabadde nga atuuka ku kivvulu kya Irene Namatovu. Ye yalagiddewo nti langi eya yero tagyetaaga. In fact mujja kujjukira Nina Rose wiiki ng'emu emabega ku 2 Lydia Jasmine we yali akoze pressure eya ekivvulu kye oba yeeteekateeka ku lw'ekivvulu kye. Nina Rose yakyogererawo nti tayagala kulaba muntu wa NRM n'omu yeesaza kubanga ajja ku kivvulu kya Lydia Jasmine, which is yet to happen come a few days from now. Kati nno wakati bino byonna nga biri mu kugenda maaso olunaku lw'eggulo, n'omukyala Irene Namatovu ye kennyini eyateeseteese ekivvulu wali ku Serena Hotel bwe yakutte omuzindaalo yagenze maaso olw'okuba nga yeebaza Bobi Wine ne Ssekwebaza yenna yenna. Nenebaza Bobi Wine jali yonna Kyagulanyi Owembogo That was Irene Namatovu ng'agenda maaso olw'okuba nti yeebaza Bobi Wine lunye. Nkugambye ebyobufuzi byagenze maaso olw'okuba nga tebyawulwa ku shows zino zombiriri. Bebe Cool oluvannyuma lw'okulaba nga side eri eya Vinka abantu baweredde ddala e Lugogo, naye yagenze maaso olw'okuba nga awandiika obubaka ku mukutu gwe ogwa X n'asekerera ababadde basuubira oba ababadde bakoledde Vinka boycott ey'okubeera nti tebagenda ku kivvulu kye. Bebe Cool yawandiise n'agamba nti sitaani weenenye Kongs Vinka, ng'agamba nti bali ababadde baagaliza Vinka ebibi oba ekivvulu obutakwata ddala yabadde sitaani awedde emirimu, wabula Mukama yagenze maaso olw'okuba nga abaswaza. Kati nno katugende mu bivvulu nga bwe byagenze maaso olw'okuba nga bihapeninga mu bujjuvu. Ngenze maaso olw'okuba nga nkutemeratemeramu tugenda kuba nga tutunuulira kino na kiri. Katusooke ku Serena Hotel. Irene Namatovu yayambalidde ddala bulungi nnyo ekitenkanika ate era ne performance ku stage teyagenze maaso lwakubanga abantu be abavaamu.
Namatovu ddala yabadde smart ebitenkanika. Oyinza kugaana bugaanyi kukkiriza yagalagaana. Mukadeke kamu yabadde ne ka moment ne bazeewe bawe gwentegeza lutaaya. One of those moments ezasize okubeera outstanding mu kivulu kino nga kigenda mu maaso. Naye love yabano bo buli lunaku eyongera kubanga ekula bukuzi oba kutinta butinzi oba kudda buto. I don't know. Kati bwetugenda ku nsonga wali lwaki bangi bongedde okuba nti ebintu babifudde bya politics. Bw'otunuulira mu kusaidia Irene Namatovu kyo kituufu bana NUP bamuyiriddewo omubiri ne sekuyiwawo yenna. So abono bolabe abakyala ababiri ba woman MPs no ba MPs abebitundu ebyenjawulo kulwa NUP omukyala Maniyo Shira okubasaidize mukono ate omukyala amanyiddwanga Zahara Ruyirika naye yazze na representinga ebitundu 10 ku kinne waakyo. Mukadeke kamu newankubadde nti bangi basinze kulowooza nti bana NUP be bajjudde ku kivulu kino si bwe kyabadde kyokka. N'omukyala muna NRM lukulwe omukyala Namere yajjidde ddala n'abeerawo. Tugendeko mu ka politics kati nnyo. Namere ono honorable takwatagana ne honorable Kasolo. Kati ate Geoffrey Rutaaya ba wa Irene Namatovu eyabadde ategese ku Serena Hotel. Geoffrey Rutaaya naye tayagalira ddala honorable Kasolo. Tebakwatagana era ayina wamujjusiza mu kalulu akakagwa. So honorable Namere yazze ku Serena Hotel okubeera nti asupportinga Irene Namatovu. In fact, honorable Namere bwe yabadde nga azze waliwo akantu njagala okwetegereze. Bodyguard we ye yasoose okutuula mu ntebe bosi we mwe yabadde agenda okutuula. Tunula sigenda kazanya kaddamu. Ate olaba mamito omanya kapito abakoze ki abawaali bwe balikola Honorable Simamara, thank you so much for coming. Yes. Okay.
So that was it. Honorable Namere naye yabaddewo buterevu nnyo. In fact, bobanga wetegerezaawo yafunye akadde ne Muzeeyi Magala ne babuuzaganyako ko. Yamukwatidde yawo akasente. Bantu bagamba nti yamuwadde $10,000. Yamuwadde akapapula ka $1 kadde keefunyizza bwe kati. Era Muzeeyi Magala yavuddewo nga essanyu ali muli busanyu, but at the same time ne Honorable Namere yasanyuse nnyo okulaba ku Muzeeyi Magala. Bwe tugenda ku attendance, Serena Hotel yajjudde n'ebooga. Serena Hotel yajjudde ne sekujjula yonna yabooze yagalagaana. It was a full house, ekintu kyajjudde ne sekujjula yonna. So congratulations Irene Namatovu upon having a successful concert at Serena Hotel. Olunaku lw'eggulo kusemeza 2 August 2026. Mukadde kamu bangi bakyebuuza nti ku kivulu kya Irene Namatovu ne Vinka ani yawangudde bw'ogambe yasinze okuba nga akikuba. Ekyo kiyinza okubeera ekizibu ekyokubala olw'ensonga oli yabadde bweru ate ono yabadde munda. Irene yabadde mu Serena Hotel munda, mugundi eyo munda, ate Vinka yabadde mu Kyangala Lugogo munene nnyo okusinga wano. So n'ebipimo n'ensimbi zonnyini ezasabiddwa zaawukana. Kakiyinza okuzibuwalira okwagala okukola comparison. But tugende wa Vinka. Yes, Vinka bwatyo bwe yayingiddewo ku stage, yavudde wansi underground ne bamwambusa bwatyo. Omukyala yabadde ayambalidde ddala ebyambalo byadde bimasaamasa ekitenkanika, but it was a pink affair okusingira ddala ebyambalo bye basinze okubanga bakozesa. Ebyambalo bye basinze okubanga bakozesa byabadde byambalo bya pinka. Yes, katugende koko mu performances ezabadde very powerful okuva ewa omukyala Vinka. Yemu kungeri gya performance mukati watoda ku side y'ebyobufuzi ebyabadde bifumbekedde mu shows n'ebbiri. Vinka yayimba ezimu ku nnyimba ezisinze okubeereza amaanyi ne Dax Vibes. Dax Vibes are supporting Vinka okuva emabega yonna ne ku press conference ng'enakusa omwezi 2 yabaddewo. Wabula show bwe yatuuse, jjukira wabaddewo aba NUP abadde bagambye nti kabakole boycott ku Vinka, tebajja kumuwagira olw'ensonga nti alimu oluyero engeri gye kiri nti yasupportinga bbaawe we yali yeesimbye ku kaadi NRM, ate obwedda gye bimu ku bitambuzibwa. Nakulazeko show emwe mabega wano ku YouTube channel yagalo n'enkulaga. Though Vinka yavaayo n'agamba straight away nti banenze siri munna byabufuzi. Kati no Dax Vibes bangi babadde bamulinze okulaba oba anajja ku kivulu ekya Vinka. Dax Vibes abadde ng'akola ne rehearsals era nga yeeteeseteese bulungi. Wabula he was a no show at all. I do believe in God. I do believe in God.
So that's vibes teyazi oluvanyuma lwa boycott yabadde ekoleddwa aba NUP obaba na NUP just a section of people ku kivulu kya mwana mwala Vinka. So that's vibes dozo bayagambye munnanga baba abantu ekivulu baki simbidde kuli sijja kulabikako abantu tegeeza bana NUP wabula abantu abalaba subscribing ku NUP bo basazeewo kubanga balabika. Case in point, Fit for Maker yajidde ddala bulungi na representing. Fit for Maker musajja nnyo muna NUP amanyidwa mukadeke kamwazawi naye mukyala munankyukakyuka nnyo okusinziira ku statements zazenga akola wabula yabaddewo 100% okusupportinga Vinka. Spicy Diana naye yaze na supportinga Vinka 100% era naye teyagenze maaso da kuba nti agendera ku ebyo ebyabadde bitegekeddwa abamu. Kati kansooka nkulageko ku audience okusinziira ku drone ezakwatiddwa ba National Wings Avenue oba Elio View bwe kityo ekivulu kya Vinka bwe kyatambudde. Awo twabadde tuyingidde mu ssaawa 3 n'ekintu abantu bajjidde ddala kiyinza okuba nga tekyajjudde full capacity but abantu bajjidde ddala ku show ya mwana mwala Vinka. They really came through for her. Bagenze maaso okuba nti bajja okumubeererawo. So eyo nno ye Elio View esobola okusigira ekifaananyi ebintu nga bwe byabadde. Awo ye Elio View esobola okusigira ekifaananyi ng'ebintu ebyabadde mwana mwala Vinka bwe yabadde agenda maaso okuba nga aweereza mu kivulu kye ekyabadde kimanyiddwa nga Loud. Is it Live and Loud? Yes. Wali e Lugogo. Mwana mwala Vinka abadde yeetegese okumala ebbanga era ekivulu kino abadde yakisabirira. So it was very unfortunate okutuuka nga ate waliwo controversies ezazze towards the show. Elio View endala gy'osobola okulabako eyo just yakwatiddwa mu portrait just esimu. Eyo ina munju w'abantu babaddewo bajjidde ddala. So bwotyo bw'osobola okuba nti olengerako awo Vinka live at Lugogo Cricket. Ovo yes, so that is it. Mukulikireyo ddala ne sekulikayo mwenna ababadde wa Vinka n'ababadde wa Irene Namatovu mwebale nnyo kuyimirira ku lw'omuziki gwa Uganda. Thank you so much. Kale commentinga ku video eno, liking we commentingeko ngenda kubanga nkutumirako gye binakira. Kale eyo nno nga tuvuddeyo but still nga tukyali mu entertainment industry mukulikeyo mu Live and Loud concert eya Vinka. Kale nga tukyali ku bya entertainment week eno nga tugiyingira maika tuli mu kugifuluma. Wabaddewo akavuvungano kamanyi wakati wa Doreen Nasasira ne mwana mulenzi Shawa. Kati no Ibrake Mukasa yawandikidde Doreen Nasasira ebbaluwa naddala ku mbeera ye yabaddewo. Ibrake Mukasa awandika n'agamba bw'ati okuwangaala kuno Doreen Nasasira okwagala content y'ensonga lwaki oweebuddwa nnyo akavubuka kafundubiru. Omukyalo ow'ekitiibwa okola ku radio nga kyemmanyi ne Shawa tamanyi frequency ya radio kwokola. Ne kubanga wayagala okufuuka owalejjalejja n'ofundikira nga weetyobodde. Njagala otunule Lake Rahma Mbabazi enneeyisa omutindo nga kwotadde n'abantu bakolagana nabo. Waliwo amaanyi nnyo naye omutindo gwatandika okusereba
ku mwami Alifunsi Mukasandereya okuva ku olwo bambi wafuuka kijjukiza nga bw'olaba Chogam nti yaliko Uganda mu 2007. Wali mukyala yalina ekitiibwa n'omutindo naye olunaku lwaleero mazima ddala mu buli katambi mwolabikira nkulaba n'abantu abamansa entungo okubula okufa. Kontenti ogenda mukola naye munnange ekitiibwa n'omutindo tebigenda kusigala kyekimu. Nze natya nnyo bwe nawulira nti omuvubuka oyo yakwambulamu akabikko omulalu ne musisinka nze natya nze natya naye oluvannyuma banna nze natya nnyo bwe nawulira nti omuvubuka oyo yakwambula akabikko omulalu ne musisinkanya ebitundu by'ekyama naye oluvannyuma namanya nti byali bya bulimba embuulirire. Eyo Bankaluwa eyawandiikiddwa mwana mulenzi amanyiddwa nga Ibrake Mukasa. Eri ewaabwe ku kyalo taagala kuddayo olw'okuba yali ayagala kuzaala mu serebu n'azaala mu Biswanka. Biswanka yamugamba tetusaagala kuzaala, ono n'alemerako n'azaala. Simanyi oba ye yeesiba ku musajja oba aliko omuzimu gwa kabuseegu gwe gumusindikiriza ogenda okwesiba ku musajja. Ono ayagadde okwonoona erinnya lya serebu. Kati ne serebu buli watambula balabanga atambula ng'omukazi lwa bizibu by'ono. Ono kigambibwa nti yalogwa, talina mikisa ebisiraani kwatudde, talina mulimu gwakola gwonna, wabula yafuuka kuzunga buzunzi naluzunga azunga buzunzi ku intaneti. Ono alabika bubi nimbwa tesobola mmunyunkako supu naye yeepanka. Okumanya yeepanka era saagala na bizibu bye binkwate. Ono yeetaaga twala kumusabira at least ebimutambulirako bimuveeko. Yeetwala mu mbeera muno simanya mugagga kyokka nga mwavulunkupe kambeere nawa. Naye Mukama tusaba otuyambe ow'emakono obulamu asuuke akomewo agende maaso n'okukola emirimu gye. Ebintu Makona bye yali akola ku TV wano ndowooza abatono abasobola okukola ekintu Makona. Simanyi oba tuyinawo abantu abasobola okukola ekintu Makona gye yali akola. Tusaba Mukama atusaasirire Makona waffe amuwa obulamu akomewo with that full energy ayongera okuweereza eggwanga. Kale awo tuvuddewo gye muvuddeko mwana mulenzi Epas yavuddeyo n'agamba nti bwe yali atandika omuziki omuntu gwe yatunuuliranga ennyo yali Bobi Wine, wabula era yabeeranga alina okuneneŋŋana ne Bebe Cool n'abawagizi ba Bebe Cool ku ssomero bwe yali asoma ye Epas. Wabula agamba nti ekisinga okuba nga kisesa essaawa zino kyekyokubeera nti ye Epas akoze ne Bebe Cool emirundi mingi nnyo naddala mu music ate ekitabaddeewo ye ne Bobi Wine newankubadde nga bamukwano nnyo ne Bobi Wine. Oba okategedde ako. Kale awo nno nga tuvuddewo caution, this is going to be a very long story. Sit, relax. Nabbi y'omukazi Maggie Kayima mumujjukira bulungi nnyo yali mukwano wa Pastor Yiga Augustine abizaayo e Kawala kati omugenzi. Yavuddeyo n'awandiika ebbaluwa eno yabadde mpanvu wabula ng'ekwata ku bulwadde obwa siriimu. Naddala ebiseera bye yali amanyi nti osanga yali ayodde akawuka wabula ebintu ne bimwewuunyisa. Agamba bw'ati, a story I still struggle to explain but God knows nti eno yemboozi buli kadde waatuka okwagala oginyumya naye kennyini amagulu gamufamba naye Katonda amanyi. Agamba, I'm writing this after leaving an appointment with my primary care doctor and I'm still trying to process what he told me. Last week, my doctor ordered extensive blood work. Among the many tests was HIV. Today, he went through the results with me. Everything came back negative, HIV included. I sat there thinking again, God. Agamba nti awandiika ebbaluwa eno oluvannyuma lw'okuva ku appointment n'omusawo we era nakati
akyewuunya biki omusawo bye yamugambye. Agamba nti wiiki eyali eyise omusawo yagenda maaso n'okusaba bamukoleko zitesiti ez'enjawulo nga mu zo mwe mwalina okumukebera akawuka akaleeta siriimu. Buli kimu kyagenza okukomawo nga talina kintu kyonna kimuluma nga ne siriimu naye taliimu. Agamba nti atudde awo ng'alowoozaamu ne yeebuuza nti naye Katonda ddala. Because this isn't my first negative HIV test. It is probably my 5th over the years. And every time I hear those words, my mind travels back to a chapter of my life that still leaves me speechless. Nabbi omukazi agamba nti guno si gwe mulundi gwe ogusoose okwekebera nga talina kawuka ka siriimu. Agamba nti mulundi gwe gusukka oba mulundi gwa kutaano mu myaka egiyise nga buli kaseera yeekebeza wabula naye kennyini kimuleka asobeddwa. Agamba nti wajjukira emboozi byatandikira mu mwaka gwa 2008. It started around 2008 when I became involved with a very powerful man. We would remain together for almost a decade. At the beginning, I didn't know he was living with HIV. Agamba nti byatandika mwaka gwa 2008 bwe yabeeranga n'omu ku basajja abaali ab'amaanyi mu ggwanga era nga baabeeranga bw'okubeera kwonna mukitegedde muli bantu bakulu. N'agamba nti ye mu kusooka teyamanya nti omusajja ono yalina akawuka ka siriimu. Around 2011, while in South Africa, he became extremely ill and nearly died. That was when he finally confessed that he was HIV positive and that his CD4 count had dropped dangerously low. Agamba nti mu mwaka gwa 2011 omusajja ono bwe yali South Africa yalwala nnyo katono afe. N'agamba nti awo we yaviirayo n'amubuulira amazima nti yalina akawuka akaleeta siriimu oba akawuka ka mukenenya era nti ne CD4 oba obutofaali obwa CD4 bwali bukendeeredde ddala mu mubiri gwe. When he told me, I didn't even question whether I had HIV. In my mind, I had already accepted that I must be positive too. We had been together for years. Nabbi omukazi agamba nti bwe yaŋŋamba saddawo nakukyebuuzaako. Namanya sadda nakwebuuza oba nalina akawuka oba ki. Nali nkimanyi bulungi mu mutwe gwange era nga nzikiriza nti nange nali mulwadde. Olw'ensonga twali tubadde ffenna okumala emyaka. When he returned, we went to Mengo Hospital and tested together. His results positive, mine negative. Omusajja ono bwe yakomawo mu ggwanga bagende Mengo ne beekebeza akawuka akaleeta mukenenya. Omusajja ono yalina akawuka wabula ye nabbi omukazi nga talina. He couldn't believe it, so we went to the Joint Clinical Research Center and tested again. Ti n'omusajja ono yali tasobola kubanga akikkiriza bagenda ku Joint Clinical Research Center ne baddamu ne beekebeza. So we went and tested again. He was still positive, I was still negative. Nti omusajja ono yasigala nga ebyuma biraga nti mulwadde wa mukenenya ate nabbi omukazi talina yadde. I remember him staring at me for what felt like forever. It wasn't an ordinary look. It was the look of someone trying to understand something that didn't make sense to him. Agamba nti amujjukira omusajja ono ng'amutunuulira ne sekutunuulira yenna era teyali ntunuulira ya bulijjo. Yali ntunula ey'omuntu eyali yeebuuza oba mu kutunula okwagala okumanya ddala kiki ekiri mu kugenda mu maaso wabula nga naye kennyini amutunuulira takitegeera. Then he finally said something I've never forgotten, something that has stayed with me all these years. Today I finally understand just how blessed and protected you are. I truly believe AIDS will never be what takes your life. When your time eventually comes, it will be from something else. Nabbi omukazi amugamba nti omusajja ono yamugamba ekigambo ky'atalyerabira ne gye buli eno era nga kino kisigadde naye mu mutwe ebbanga lyonna. Yamugamba nti olwaleero ntegedde nti oli wa mukisa nnyo nnyini ddala era olina obukuumi obw'ekika ekyawaggulu. Kakasa bukakasa nti siriimu si yalitwala obulamu bwo wabula obudde we buliba butuuse kiriba kintu kirala. Those words stayed with me. Nabbi omukazi agamba nti ebigambo ebyo ddala byamusigala ku mutwe. But I would be lying if I said another thought didn't cross my mind. Nabbi omukazi agamba nti yandibanga alimba singa awakana nti ebirowoozo tebyayitanga mu mutwe gwe. After seeing his reaction,
After seeing his reaction and how difficult it was for him to accept my repeated negative results, I sometimes wondered whether a part of him had expected or perhaps even wanted me to be positive too. Maybe because then we would be carrying the same burden together. Nabbi omukazi agamba nti oluvannyuma lw'okulaba engeri omusajja ono gye yeeyisaamu n'engeri gye yamutunuuliramu kyali kizibu nnyo okubeera nti akkiriza results za nabbi omukazi nti buli ezivaayo ali negative. Kati nabbi omukazi agamba nti ebiseera ebimu yeebuuzanga ddala omusajja ono yali akirowoozezaako lumu oba naye yayagala ne nabbi omukazi abeere n'akawuka bonna batambule n'omugugu gwe gumu bagwetike ogw'obulwadde. But God had written something different. I also realized that underneath his disbelief was fear. He was afraid that now that I knew he was positive and knew that I wasn't, I would leave him. Agamba nti naye Katonda alina kyali awandiise ekyali ekyenjawulo oba yali yawandiika olugero olw'enjawulo. Era omusajja ono yatandika okukikkiriza mu ye oba yalina okutya nti engeri gye yali nabbi yategedde nti omusajja ono alina akawuka akaleeta mukenenya yali wa kumuleka nabbi okuleka omusajja ono. He asked me not to. Nabbi omukazi agamba nti omusajja ono yamusaba obutamulekerera. And perhaps the biggest shock I gave him wasn't my negative result, it was that I stayed. Nabbi omukazi agamba nti naye ekyasinga okubanga kireetera omwami ono okutya kyekyokubeera si kyakubeera nti nabbi teyalina bulwadde wabula kyekyokubeera nti nabbi yagamba kasigale n'omusajja ono. I didn't abandon him. We continued our relationship. Later I traveled to South Africa and tested again negative. Nabbi omukazi agamba nti teyalekerera musajja ono basigala bonna era n'omukwano gwabwe ne gugenda mu maaso. Oluvannyuma nabbi yagamba nti yaddinya n'agenda South Africa n'addamu ne bamukebera wabula bagenda okuzuula ng'era talina kawuka kaleeta mukenenya. At that point even I was asking questions. Nabbi omukazi agamba nti naye akaseera ako we kaatuuka yali yeebuuza ebibuuzo bingi. The life took me through another difficult chapter, Chigo prison. The cold conditions were harsh. We could be awakened around 4 in the morning and ordered outside in the freezing cold. At one point, I developed a severe nosebleeds that continued for 3 straight days. Before long, people started whispering. Nagamba nabbi omukazi nti kati ate okuvaawo obulamu bwamuleetera chapter empya okusibwa mu kkomera ekigo. Obudde bwabeeranga bunnyogovu nnyo ate nga buzibu nnyo nga bazukka ssaawa 10 ez'okumakya ne baba odaringa okufuluma mu budde obunnyogoga tibitibi. Era agamba nti akaseera akamu yatandikanga n'okuva omusaayi mu nnyindo ate kino kyagendanga ne kitambula okumala ennaku 3 ez'omuddiringanwa. Era agamba nti tewayita kaseera kawanvu abantu ne batandika okwekuba obwama. Some assumed it had something to do with HIV. Eventually, one of the prison doctors checked my medical records, negative again. Nabbi omukazi agamba nti abantu abamu batandika era okuddamu okusuubiriza nti bulwadde oba akawuka ka mukenenya ke kaali kamutomedde wabula era abasawo mu kkomera baddamu ne bamukebera alizaati nga zigamba nti nabbi omukazi talina kawuka kaleeta mukenenya. People couldn't believe it. Abantu tebakikkiriza. HIV science itself tells us that transmission is not automatic. An HIV negative partner can remain negative. I don't dismiss medicine or science. Nabbi omukazi agamba nti science atugamba nti kituufu omuntu asobola okubeerawo n'atafuna bulwadde automatically kuva ku muntu abuyina nti partner asobola okubeera n'omulala wabula ne batambula nga tafunye bulwadde. Era nabbi omukazi agamba nti tawakanya bisomesebwa ne banna science. But when I look at the whole journey of my life, I also see something greater. God. Nabbi omukazi n'agamba nti naye ate bwe yeetegereza obulamu bwe alabawo ekintu ekyenjawulo nga si kirala ye Katonda. The man I loved eventually passed away from complications related to the disease he had lived with. Yet the words he spoke after staring at my negative results stayed with me long after he was gone. Nabbi omukazi agamba nti omusajja oluvannyuma yafa
olwa mbeere yajjawo eyali yeekuusa ku bulwadde bwe yali awangadde nabo akabanga. Wabula ebigambo bye yagamba nabbi omukazi agamba ne kati tebimuvanga ku mutwe. He called me blessed and protected before I fully understood that what those words would mean to me. Yagamba nti ndi wa mukisa era nti nina obukuumi obw'enjawulo. Wabula ebigambo ebyo saabitegeera oba nali nga sinnaba na kutuuka kutegeera kiki kye byali bitegeeza. And today, many years later, here I am, driving away from my primary care doctor's appointment in America, hearing those familiar words once again, HIV negative. Nabbi omukazi n'agamba nti kati ndi mu kuvuga emmotoka yange okuva ewa dokita wange wano mu America. Wabula ndi mu kutambula ebigambo bizeemu ne bivuga mu matu gange nti siina bulwadde n'akawuka akaleeta mukenenya. So yes, science can explain risk and transmission, but my faith explains something science cannot measure. The God I believe has carried me through every chapter, through love, through fear, through South Africa, through prison, through rumors, through loss, through things that should have broken me, and somehow I am still here. Nabbi omukazi n'agamba nti science alina by'annyonnyola naddala ku ngeri abantu gye bakwatibwamu obulwadde. N'agamba nti naye ate ye enzikiriza ye emunnyonnyola science kyetasobola kunnyonnyola. Katonda amusitudde okumuyisa mu bintu eby'enjawulo, mukwano, mu kutya e South Africa, mu kkomera, mu ŋŋambo, mu kufiirwa, wamu n'ebintu ebyandimumenyeemenye naye nga ne gye buli n'akyaliwo. Maybe that's why deep inside I've always felt there is an anointing over my life. Not because hardships has avoided me, not because hardships have avoided me, it certainly hasn't, but because somehow through situations I thought would destroy me, God kept bringing me through. Agamba nti newankubadde munda akiwulira sirwakuba nti nno ebizibu bibadde nga bimwebalama, wabula Mukama alina engeri gy'abimuyisizzaamu newankubadde nga bingi ebibadde nga byagala okumumalawo. Today I don't need to understand everything. I just know that God has the final word, and as I drive home still stand by today's results, my heart only has one response. Thank you God, you've been there all along. Nabbi omukazi n'amaliza ng'agamba nti olunaku olwaliro teyeetaaga kubaako kintu ky'ategeera mu ngeri oba etya ky'asobola okuba ng'ayogera. Agamba nti weebale Katonda obadde nange ebbanga lyonna. Bigambo byawandiikiddwa nabbi omukazi kyemmanyi mumujjukira bulungi eyalinga ewa Pastor Iga abizaawo e Kawala. Mbozi nkisomye nga bweri sigaseemu kyange yadde okwongeramu. Abasiddyo omusunsuzi agaliwo ye YouTube channel kwoli. Mayende quick reporter akoola bannayuganda mwenna okujja ku show ye eriyo ng'ennaku z'omwezi 27 September 2026. Show ya Mayende quick reporter etumiddwa Mayende quick reporter celebrating 25 years in media and performing arts. Omukulu oyo abadde musajja wanjawulo nnyo nnyini ddala akutte ku bantu bangi nnyo mu media industry eno nga nange kennyini kamwakoogera ndi omu ku bo. Omukulu ono agenda kubanga ajaguza emyaka 25 bweddu ng'ali mu kuweereza ku TV, mu kuweereza ku radio, omujjukira ku Dembe FM ne TVs ez'enjawulo ate era mukadeke kamu. Omukulu ono ekikwatagana ne movie industry nayo agibaddemu, abadde mu kisaawe ky'ebyokusanyusa ebbanga ddene. So ayagala abawagizi be mu kukuŋŋaane naye ng'ennaku z'omwezi 27 September ku Theatre La Bonita. In fact alina omuzannyo gwaleese ogujja okubeera omunyuvu ennyo era nga gujja kutandika ssaawa 8 zennyini ate ne ssaawa 1 ku lunaku olwaliwo endaga 2. Bagamba nti emitwalo 3, emitwalo 5, emitwalo 10 n'emmeeza ejja kubeera ku bukadde 2. Theatre La Bonita wetugenda okubeera ebyokwambala tujja kwambala mu ngeri ey'ekifirika giyite African wear. Comedy agenda kubeera mungi nnyo, music agenda kubeera mungi,
okuzina okubibya okujajanja okudigida okusanyuka byonna mu show ya Mayende Quick Reporter celebrating 25 years in media and performing at Saruna Mubiru ku live band mu manyi tomusubwa stabwa natoro omuzanyo tudigida tiyulo ngabo tusanyuka n'okujajaja byonna olunakolo kabiyesomboga mzeyi wa kazi wekapo Anet Nanduja Sam and Sophie Gombia Bruno K. Bonna bagenda kubeerawo ne ba comedians bangi nnyo. Mayende Quick Reporter celebrating 25 years in media and performing arts. Tomusubwa Kale, away from that, mwana mlenzi King Saa alabika si musajja wa bulijjo enkya n'eggulo. Omanyi King Saa afiitinga buli wantu woba omututte. Agoyinza okuyitira ddala ghetto born. Ghetto born oba city born. Gye buvuddeko bwe babadde bateekateeka ekivulu kye ekyatondeka ekkololo abatimbeka baamusalako. Naye King Saa yabuuza abatimbeka mu lulimi olutimbeka. Nengamba wamma gwe ono Guy. Mwamujjidde mu taxi. Tose kuntaye. Bano bajjidde mu taxi. Tose kuntaye. Bajjidde mu taxi basa. Tuli mu lubiri. Abantu bali mu kweyiwa mu lubiri. Ensonga ya 14 August. Bakimye tickets zaabwe, bakimye table zaabwe. Ya. Bano taxi ye balese. Kale, mujemba twale wa kabaka. Mujemba twale wo mukolosi wamwe. Number one. Holande. Holland. Number one. Next step Abazinzitenye bazze. That was King Saa. Gye buvuddeko ng'abuuza abatimbeka abasiddiyo omusunsuzi erinnya eryange agaliwo gwe mukutu kwe tuli kale kamba tumireko tudduke. Ithungu Catherine, thank you so much for watching. Agaliwo okola kya muwendo nnyo. Sentamu Garage webale nnyo okubeera nti olaba agaliwo. Mbatudde Salma, thank you so much sweetheart for watching agaliwo. Mutasa Samuel nawe webale okuba nti olaba agaliwo. Hakim Lugumayo webale nnyo okuba nti olaba agaliwo. Karungi Goreti webale kuba nti olaba agaliwo. Tone Pablo okuva ekyotera. Tone Pablo okuva ekyotera nkwagala nnyo muganda wange. Michael Joko, thank you so much for watching. Generous Favor nawe webale okuba nti olaba agaliwo. Kule M David webale kulaba agaliwo. Waliwo gwe bayita bikyuka. Erinnya lyo ddungi nnyo cause ebintu ne biba bikalu ekitegeeza nti bikyuka. Arch Brands Kaboa Kabungo got power. Bannange linnya Arch Brand Zaka Buongo atopowa kuliko atopowa not atapowa. Thank you so much for watching. Gumisiriza Danson webale nnyo kuba nti olaba agaliwo. Hakim Lugumayo namazedde okubanga nkulamusaako. Zawedde Esther, thank you so much for watching agaliwo. Kale abasiddi omusunsuzi lyerinnya eryange agaliwo YouTube channel gwe mukutu erinnya eryange ne oba tolikutte n'okwata eri omukutu guno agaliwo. Olaba video likinga commentinga ate era bwebanga information ekolede sharingira n'emikwano gyo mbere bulungi. Mukama bankumire mugira mpayo mweraba. Thank you so much. Mwebale nnyo nnyini ddala.